abaana eno bawasa bazaala amawulire gajja juuzi gye buvudde actually omusumba omwami musumba baalina kyakye ne kamwokya ava ku mwami Mutesasa omuntu eyafulumya ekifaananyi omwami Mondo waye yasooka okufulumya ekifaananyi kati yasooka okufulumya ekifaananyi okusinziira ku ye agamba nti yali awolereza musumba Mutesasa lwaki yawasizza nagamba abantu bano mbamanyi nnyo bayise mu bizibu bingi nnyo naye nze muwagidde akoleki abantu abamumanyi ne bamutuukirira bangi nga bagamba naye owagira otya ekintu bwekiti omusumba era ebigambo ne bitambula nnyo n'agamba kati nze okubejjako kakino ekimu nkifulumye wefulumye ekifaananyi ekyo abamu ne baki actually namukwano wange yangamba nti kyadda kunze ne bwe kiba kyadda kitegeeza ki kyekikulu kiyinza okuba kyadda nga naye kiyina amakulu ge kitegeeza kuye bituwa bimanya dda kunze mwamanya ti kunze naye nga bituufu kirera tuwa bimanya dda neŋŋanja kwebuuza ku muganda wange James Proper ambuulireyo eki kyalowooza ku mbeera bwetyo kubanga ekintu kyetuwogerako kirimu abaana some of us abayina abaana owulira ennaku you start feeling notandika okulowooza how first and foremost amawulire gatambula like bushfire you certain that mu environment gyetulivingiramu yino yaffe African society we kind of were not flexible with that kind of you know ebintu ebifaanaganaku bwe bityo and this is where the kids are you just feel like how are they really at this point in time are they feeling comfortable do they really move ate abaana nabo basettinga president yaabwe remember just recently bavayo nga bawangudde bayimbi balungi nyo bawangula bulungi East Africa's Got Talent and they are big you know big household names wano you know so you start to pity them notandika okugamba how are they living in this kind of environment besides what does it make of our society anyway simanyi nawo wakutandikira naye funawo era ngenda kunoonyawo mpolampola ekisookera ddala I think mu society yaffe we are very fast to judge abazungu batuletere eddiini but bo bagenda okugituleetera bo baali bagirivinga mudda so they've been able to adjust on some of the things yeah in fact ninayo n'omuntu omugagga omu yayogera statement if it was him they quoted him ng'agamba africans bamunyumira nti babeera musaala ne basaba ne babeera musaala ne beerabira okukola nti katonda bwe yali akusindika ku nsi yakuwa amaanyi ogendeokolengaolaba ffe eddiini yatandikira eno naye ffe akajanja keddiinitebakola bakola nnyo because omuntu omanya amaanyi gokola ki goyina so focusing on religion ndowooza eddiini gyensoma nange eyanglikaani tekkiriza musajja kuwasa nga mukyala we akyali mulamu okujjako omukyalo oyo singa aba agenze mubwenzi ninawe nakiwulidde simanyi how true it is sikirabangako naye nze nali mmanye nti omusajja takola ki tekirizibwa kuddamu kuwasa kyovaolaba nze bapasita bonna abadde baddamu ne bawasa mbeera genestit but I think time has come abantu bangi bali mu bufumbo bakaaba amaziga some obufumbo obumu buli abusive obulala bubeeramu ebizibu ebirwadde ebiki so neweesanga nga omuntu ali stak mu kintu abamu ne bafiira namu kiraba but this is a vow gye wakuba n'omuntu mukulu munno gw'osanze obukulu juli yali muwala muto weyafumbirirwa kitegeera n'abeera mu bufumu owa omuntu omuto yenna abeera naive and certainly ku kyempulira relationship netandika okubeera ngaeye very strict video omukulu yabeeramu zonna ozowaziramukulu yabeeramu tamukiriza ku associatinga nabantu so ebbuba eri eringi kigambibwa byebimu ku byasindikiriza omuwala nokukola ki okuva mu bufumbo obwo kigambibwa so certainly ndowooza ng'abantu abakulu bammonda abagamba nti baali bamanyi abantu bano baali balina okubatuuza
bagezaako ba counselinga balabe ng'ebintu bikola ki bibaawo. So whatever happened happened. Julie n'ava mu Uganda n'agenda. Julie bwava mu Uganda n'agenda yakola byonna bye yakola fananyi byafulumu mu mikolo gyali 2017 ejo. Naye ndowooza Julie tavangayo kwogera na muntu on what exactly is on ground. Because bw'otunulamu ku bantu abantu bangi bannayuganda bangi abagenda ewelu leero bove Uganda because nawulira konti relationship yali too abusive nga n'abantu abeesembereza Julie n'okumukwana bafuna okutiisibwa tiisibwa. So watyange eyo y'ensonga lwaki Julie yagamba kankole ki kanve ne Uganda ngende gye nabeerera safe. But unfortunately bw'ogenda mu nsi ezo ez'abazungu bana abaliyo oyo abeera bakusika tebakubuulira what it takes gw'okutuuka okufuna akatabo kali ke bayita passport eya Bungereza, eya Canada, eya Germany, eyaki tebakubuulira. Wali Canada oyo bo bagamba ekintu kimu jangu eno lwaki olemere eyo kati saturn yogenda okutuukayo. Usually turning back is hard but watunonya abatuuka erinaga akali kanzire ye Uganda wemera ya Uganda fena tugimanyi. So abantu abasinga babeera balina either okubeera ku bintu bibiri bw'ogenda e Bulaayi oba bisatu kale bw'obeera ogenze e Bulaayi ekisooka osobola okugenda ng'ogenze kusoma naye semisita y'e Bulaaya ya miliyoni ndowooza nga 15 just school fees gwe tuyita tuition one miliyoni 15 bantu bameka abaziina asobola okwesustaini ng'okumala emyaka esatu ena on top of that oyina okulya oyina okubeerako ne woosula rumu yenkananga garaji nga teriimu na toilet munda oyinza okugipangisa dola nga bitano omwezi okitegedde. So 15 za kusoma bitano buli mwezi za osula emmere mu nsezo oyinza okwesanga buli lunaku weetaaga ekitone nnyo dola 5 dola 5 mulimu emitwalo nga se ebiri mitwalo ebiri buli lunaku. So ogeseke ezokusoma ogateza okusula ogateza ati tunayogera kubira yes. Gasi ebikulu ennyo transport so ne wesanga ngolusi option yogenda ngo omusomi nzibu scholarships zibamu ne kibuza ani agenda okufuna scholarship osabye scholarship gwe Julie Mutesa asira wasemba okusoma maybe 10 years ago oli mu competing na omwana afe Makerere aina first class degree afurumye last year. So certainly chances okugenda ngo ogenze kusoma zitikeendeera. Option eyokubiri ebeera ya kufumbirwa oba kuwasa musajja weeri oba omukazi oweeri asobola okujja wano ne mukola embaga ne musaba empapula n'ogenda ne bakola ki abavubuka abafe betwala banga wano ne tubavuma awasizomukadde era amateeka era gasigala nga gakunyigiriza gati ya nti omuntu oyo gw'owasizza oyina mu nsi ezimu oyina okumala naye emyaka ebiri ku esatu before you divorce. Kati n'omuntu gw'ogenze naye muzungu kalicha yaabwe endala ate nabo tebalabika ate in fact mpulira mulimu ne schemes abajja wano oba babeera ku internet okwo ng'osobola omusasula ssente ntogera musasula emitwalo esatu ejja dola nze waliwo omusasula etiketi ya J waliwo yanyinyonyola yatuukayo ndi nabo mulimu abafere. Ye mulimu na abafere. Namufera natukayo nakiriza ne bakola embaga after some time ati natandika zimu jja mu bubinyi. Natandika mwefuli. Namugaze mzimvako kati. Nena kulopa. Kicha ate bo muvamu mukasera ako. Oyina kudda kubakuzza. Kubakuzza. Kati bambi e option ya kubiri ya kufumbira obakuwasa. Option eyo kusatu ya kufuna mulimu. Na ye twebuzeemu habike. Ugenda okufuna mulimu ino kubako byolina. Olina okubanga wasoma nnyo olina okubanga kyenjagala okwebuuza nti katika tugeze ogenda genda nga injiniya injiniya ki mu Uganda agenda okukola ekyenjawulo mu Amerika kyebatayina batono kale gye bali naye batono no bali kyebatayina batono in fact oyakola ekyenjawulo aba yavaako wano yagendayo n'agenda n'asomera eri ne bamuteekamu ezaabwe ne bamanya kati ono obadde okola ku Metro FM no applying omulimu nti mu Kiss FM Los Angeles ne bakukuwamba ove wano ogenda okola eri kizibu kati abantu abasinga ne basigaza option yesembayo
option esemba yoji baita asylum seeking. Ogenda no gamba anti abasingo musango kutandikira no kuzimba. Good example mganda afika palaka baby. Ya kuzimbira wani. Otandikira no kumpeo no laga anti gwagira Bobby Wine. No laga anti Bobby Wine ye kakofira. No manya anti deal with him now. Kati bana abatukulembera urusi. Botani kukogele viga mbemi za Twitter minimum broadcasting standards. Ni mana kukwela za mabaluwa. Na mauli lelegatambula. Na mauli lelegatambula. Ye na kunganya. Nungo mpa ili ngevyo. No vituwala yo. So awe baita political asylum seekers. Ave nonti nze. Pagila Dr. Besigye. Na eva naye Uganda wanonya. Aba ampisa bubiru. Zinziru seo udusi. Ye sita inawe nkola. Na agenda. Na agenda. So. Option weli na ye na yonga bojira banti limited bantu batona abali ku radio abali mu space esobola kuzanya politics atuka kwa iyo level asobola kuzimba keso muzungu jatu nundi anagamba yes omuntu ono ayadanyigirizibwa mu nsi jyavudde kati muwe obutuze mu nsi yaffe. Option yesinga okubeera ennyangu era nga bw'otunula mu bantu bonna b'omanyi gwe atuwuliriza abali ebweru. Hey, walu ono option yendala na hii kanjire tengene. Option yendala, natufudeo kwa asylum katini, walu ojiba ita diversity lottery. Akalulu. Akalulu. Yesisa kura wa akalulu wezi. Canada na USA. Zina akalulu wakabira obli mwaka. Usogolo kwa apply inga. Mkisa kukwata. Na yama antupabele milioni inga kuminatani. Mkisa kukwata na yama mkisa. Na walu onda mawantulu. Kumina mkulu wangendo ya agenda. Diversity lottery yo. Nena yo process. Oita kustage yesoka, aine wakusindike Nairobi, kwembase ya Amerika. No 2K, buyawi wakufuza kebigata liwa wateka mpapula, ati masoboro kukomi yao. Uchidaba, seyo na hili mwomu kisamonji. Ati wetu dayo kwa asylum, echini kwa agenda NCO nabisi yaga. Kakati, ogendo kwesa angange NCO zidi, abantu abali mu kikolwa ekyo nja biita bisiike kuba ekigambo ekyo kinene nnyo. Abantu abali mu kikolwa ky'ebisiike mu nsi zaffe zino Uganda balaganyo nti baali babalwanyisa si nti baali naye babalwanyisa. Actually tebakiraga nzijukira bulungi nnyo President Hussein Barack Obama bwe yali akola African tour ye yasooka naye yenyeyeyakiraga. Yasokera neno mu West Africa. Eh, na maana akola yasokera okuulira nga tebaki agala. In fact, oba yali nsi ki mu West Africa. Yamugamba mukuru byonna oyogera bulungi era tukwagala nnyo nga Afrika. Naye ekintu kino kyo kive wale waffe tekikola. Era okuva olwo teyadda mu kyogera paka ate South Africa. Kuba yakola conference South Africa nga waliwo abaana abaliwo. So chirunji ntio choge debo cho. Kati abazungu engeri jeba chila mbala bange dembe ya aba sike wano. Diriri nyiri wenyo wano. In fact, waluo mwami wano wamu itakato. Yaliyo msomesa ya fa. Kachiga ndio wata mote. Ina mkwano guange, wamu ita Frank Mugisha. Ya kuliga sexual minorities Uganda bali ntindao. Beorani dembe ya aba mtu wabo. Ya nyumiza ko story na ngamba rumu ya ingia supermarket yomutu na mbebi konde. Bati mulete misi ya gamusi ya chitekende. So, abazungu ne bati making anga. Changu nyo miaka jiri miaka anga kumineta ane mamega. Changu nyo, in fact, Franco yokati yafuka na doctor. Kegea na aso maana akula chi, ni mamu wanezi honorary doctorates. So, ne batu ukanga abazungu, omuntu wa jana agamba ali part of that community. Aita omango. Baku wanguiza. Kati wana Uganda banji nyonyo kweyo. Kati ya chisela nechituka, abantu bano ne bakimanyanti banji kwaba abajja balimba. Ero liyajia. Ne musoka mwe mpapula. Umazo kujo webi ya mumaka gumu. Nare sana mshara. Nene mwe mpapula zezi. Muso, bana Uganda banji balimba. Kati chebako la wayo ngilo kukunyueza nati. Mukunyueza nati bategeza achi. Mukunyueza nati bategeza anti ino kubala ga. Kidalori. Daroli. Na hii chebako la. Abantu chebako wa chendoza anti situfu. Chebako la. Tebako kaka.
Nekwe mbio kola waneno kubabu otu ukeri. For example, ugenda munsi yabazungu, ugenda kupolisi niwe wabi. Ugamba nze vude Uganda, nze kukonferensi na esida Uganda. Nze wafe bagenda kunzita. Familia yange yanva, mubichi vango ba. Kati, polisi yoche eko rangi etandika kukolila paperwork. Bakuwa chance, oinzo kubato liimba. Nga bakuteka mu camp, one of the camps. Babila ne camp. Omuntu si oba wanungu chizimbi uwe wali ya bizimbe hivi inji nga bifana gana tugereze ku Bukoto Flats oba tugereze ku tugame Makerere University kukane ku university nga mwajidaba weyenkana ne holo za mozo na times two osanga anga kampu emu yenkana kutende bugayo wetu wali yungi deko Makerere omu munda kati buwa kutu usomo bakuwa roommate nsezi singa bakuwa roommate. Nutaniko kubia ni roommate wo batu mmanya wamba wamba ambiga wala wabachi. Na ye, waneno mkozo msango. Jukilo msango kuso ulo kutuwa le miyake itano. So miyake itano waliwe bintu viva kusubi do kubango ukozi. Oino kubango ufunye yo muntu. Guo sobulo kukolachi. Ukwe ya galana ye. Kwa wagamba, uli musike. Ila wama musike, teba ina wama kugana kutuka munsi. Ufuruma bulungi in fact yokubana kukolira empapula ezisooka n'emirimu ofuna n'oyingira mu community nayo batoyina passport so abaana abasinga kati awe bazanyira omuzannyo n'afunayo munnayuganda munne ne bagenda ne babagatta ng'abasiike kwongera kakasa musango nti ddala ndi mukitegedde ekirala bamonitoringa ne social media posts zo era abaana abasinga bwagenda agulawo Facebook account empya. Mumanyi olusi gaya inzo utabagage. Nga atani kuku adinga abantu mpola mpola. Nga adinga abantu mpola mpola. Adinga abantu mpola mpola. Adinga abantu mpola mpola. Kati oko kwate. Kana ebifana nyivino. Ebyembaga na chi. Because wewe zengo gambo uli. Chitegeza kichikuswaza. Kuchogirako. Kati yensonga luwa chitula ebifana nyinge ebi yaba juli. Abamu bivali tufu by the way. Wamaisa gaya tuchiruling out. Waluwa abamu abagama anti basiki nga dalaba chi. Basike dala dala naye abamu babalimba so statement yeno wojileta ogamba olinga awuleleza ntino kiyinza obutaba kituufu anti kati yegwe mbaddenzi ja erando za next hour wali tuchaina like 5 minutes next hour wenjagala okulagira lwaki ndoza mtu obutali kutufu yatadde ebintu bino oluusi abera ino kutunulira ensonga eno nga tetayetadde muche kubirira tigwenza okuba likusaidia pastor ne wauliza juli yagamba ki kinatandikiddeko wali so just yamade nyawa kulaga abantu yembeera nti lero muntu yenna agenda ewelu bweraba kazini wo ba mukwano gwo muganda gwaliyo manyi nti dalasimu siike tutegere nti neno la benchanga atadde bifana nyi ku Facebook bambi ayinza okuba defending apa pulaze okitegedde kati obuzibu bwe buva be bantu nga for example bifana bya kerekere bya Afrika ate fwa no tubitambuza nnyo kumanga techijia nyo mkancha yafe. Nemu kubita ambuze nyo. Orusi tuonone roliwe mikisa. Ati orusi chimu yamba. Orusi chimu yamba. Anti mungu vuma. Bamu la gila dalanti ya. Mkumini terita chajayo. So. Tuino kumene bit. Nga tunulide nsonga. Netujete gerede za dala. Netusobolo kukula decision yetufu. Nti abantu wano dalari. Obatari. Kati soke tukere tu umuleko ama uli ya gadina. Anyway, tuko mie umweba ninyo kumela nga miche kumede kumukudu msanyifu. Wetuwa umulide nga James Popper ya garo kutu justify ingira. Reason rachi tula baby fana ni ebimu. Tuwala bakubia kere kere. Na tukakasanga ye wali uwe chikulecho. Of course, ebya Julie. Ali London. Yeah. Ebya Julie, batu kakasanti biyari uwe 2017. Omusaje ya wasa Julie ya angumi. Eee. Ali Netherlands. Naye akyali ku musango gwe gumu. Omusajja wa Nana Habo Mouthwash. Naye ali Netherlands. Naye agobe mpapula mu ngeri yemu. N'abalala bangi be mumanyi eyo. Bantu baba manyi. Baina bannaabwe. Abali e Bulaaya. Nga bagenderawo ku ekyo. Nga mumanyi bagendedde ku ebyo. Mulaba ebifaananyi. Olumu emitima ne Jessica. Okitegeera. Naye it should be ekigambo kye kyabagamba. Kye kigenda okukigamba. Kye kituufu. Uchitegira. Yaba gamba bwa baba gamba anti tali. Aba tali. Bwa gamba anti ali. Aba ali. Uchitegira. Ndowoza, just tuina kwesa bidanti. Kungeri jyo tugambye mu. Ntikakati abantu bano
abazungu baate bukanti abantu bafibali imba nyo kakati ba makinga suwa antino baku testinga mumbela zono kuna bikanti bama nyanti dalatori kuma ori basobolo kuwe mpapura za wenga ichintu chewa protecting achichitu gagoba wa yoyo gubanyo tu inzo kuwakana antino mtu wa inzo utaba umafuka omuntu asobola okufuuka hey. Asobola okufuuka because ngawe twogedde ku society gye bakuteeka mu bakutadde mu community elimu abantu emitwalo etaano okitegedde bonna bali kuba mwenna batwala anti muki mwenna muli so omuntu suddenly asobola okukyuka era bwe mba mwina omuntu wa mwengali eyo mwina kukanya sara kumakinga shiwa mmusabira aleme kukola ki kuchuka na ingo mtu basobola kuchuka that is true mtu aso kubanga ayava wano with good intentions against just anonye mpapula afu ne mpapula nebo atuke yonga bomanyi nti society jobera mu ruse kolachi ekuletera okufuuka ekintu ekimuso asobola kutuka eyo society ne muchusa kisobokera dala okay oyogedde burungi noleta ekyo kulabira kecho twinzo kuchikiriza what and say ogama nti abantu bayita mu mbera ezibanyigiriza mufumbo naye nga towagira bayawukana siwagira siwagira naye soma gwagambye din jo siwagira naye ndoza it is time wachogedde tandiko okubeera a bit flexible ku bintu ebimu kakati bwe kiba nti abantu bayita mu mbeera ezibanyigiriza bali mufumbo ate nga institutions zaffe ezeddiini ziyina ne departments eza counseling ne balemererwa okusobozesa abantu okutandika okukakanya emitima where are we going? Isn't it time nga gwagambye nti no kekaseera isn't it time as well to start embracing some of the cultures zetubadde tuyina omanyi waliwo ebintu I don't want to sound against people's establishments naki naye waliwo ebintu ebimu nti Reverend ye yali sembyeyo okwawukana ne mukyala we mu kanisa okiraba oba bishop ye yali sembyeyo ne singa tukeere nkya ne batugamba aki bishop agenda kwawukana ne mukyala we okitegeera kati ate olwo endiga kati nkireetera mu context ya Pentecostal church kubanga yerimu pastor yabeera aki bishop tayina mulala waggulu ye ya ino counseling mwe tewali structure ndala yonna omuntu jasobola okukola ki jasobola okugwamu na you know system nemu yamba kati bwaba pastor alemereddwa then kati eno wansi so kati awe tulina okubeera nti ebintu ebimu tukkiriza nti embeera weeri tukkiriza nti structure ensi yaffe yagikkiriza ebeerewo nga church eri structureless omanyi so waliwo ebintu bye tukoppa nene tubikoppako kitundu tubiyimba we keep on you know shouting a lot about certain things naye nga tetumanyi what some things come with bwe tuba twogera democracy ejja ne freedoms nyingi of course so many freedoms some of which so gwe ngo omuntu oyinza obutazifiringa comfortable because of the cultural background but with the democracy there is a lot of freedoms that you have to embrace as long as you don't hurt another person yes kati mu democracy gwe tuogerako ne freedoms ez'abantu betu ino okukkiriza ngera tumanyi nti no people are being hurt nga bali mu bufumbo obuganye nga certainly the only reason as to why such people should stay together why don't we now accept the other perspective jetu kiliza ati twagana democracy owe chimme ne bachongerako owe chimme mette anti je kugambye nti time ye jetu two same but you know ko considering ranti kati waliwo establishments za churches za jja nga tezina structures zi mpamvu kuba wembera mu church ra mu kyalo eh wembera mu kyalo musobola kugende wa saba dinko ni musobola kugende wa archbishop musobola kugende wa father musobola kugenda ku bakita batya ku parish musobola kweyongera yo era kwesa nga church pastor wa ba komao yo yes taina yo mulala wa atanga zina following nene so zina okutandika tulina okutandika okugula maso ne tumanya anti nga freedom zendala wezize abachale date bali yankoko kati bajiria Chiteke, simanyi oba waliyo n'omuntu asinga ndoza biggest customers ba KFC bachara. Bachara. Basimbo kulyeko. Omwana akusaba enkoko n'ogaya kiki. Bali yankoko ne bakuba n'esigiri ebibuuzo. So
Mumbele, I agree. Ti time we too set very flexible. Abantu baleme kufira mbufumbo. Jakubi, system bo ulize ensong ebintu bya juli. Yeta nayogera. Nebo ulira abantu abadde bamumanyi obulungi ebintu bye boogera. System we protecting anya abasajja. No, why do you say system? Uliriza. System we protecting anya omusajja. Nti leero eyafulumiza ekifaananyi kya juli. Yayagadde ku defendinga ki? Musajja. Hii, yayagadde musajja nga defendinga musajja munne. Defendinga musajja munne. Yes, that is true. And we listen to those voices. Ensonga emu lwaki juli ayinza okwata tunavaayo kwogera. It is because she has no voice. Yeah, maybe you are right. I'm not disputing the fact that Julie might have another reason. Yayinza tuwa. But apparently, tuchari one-sided. Anti chengamba. Ina ne society. Uwakubanti no musaga ya juri. Echari one-sided because it's one side that has shown. Ata nyigira nyo musaga kwa baita mondo. Na ye, mu society jetulimu. Society jetulimu has judged men. The society we live in. Judge I agree 100%. To an extent, it omusajja ye muchamu all through. Aha. The girl child has got all the protection. Na buli kimu bagamba tino tulina kuzimba enseno, tulina okulabira omwana omuwobola, owobulenzi bamutaddewa. Owobulenzi anti ye abadde olidde akola ki? Tewali. In fact, the reason as to why we are having a lot of problem mu maka kati, kubanga boy child ali neglected. Omuwala tumusitudde nnyo. Omuwala. Yafuna bafuna wano ne gundi government ya feno yatekawo kosimanya women man special ngabagala empowerment bagala okwempowerment nayo omusajja ono bamutadde wa ye talina amugamba ti akati yo emani ne wokole ekibira omusajja teri akuwa sente nina mukwano gwange omusomesa wange mwamiani mwami luka yangamba there is a big problem in this society because the boy child has been neglected. Era ensonga lwaki amaka g'abantu gaganye kati nyagala just tutunulire case eno omanyi I think ne issue ya judgment. Yeah. It is case by case. Yeah. But tunu ya case ya Julie ne Pastor Mutesa Asira. Ya tutunu ya Julie, guba gamanti, ifana nyo biya from 2017. Asiri se. Yeah. Asirika, because it protects abaana be. Uchitekende? Yeah. Je wavomu sajyo olubuto olunene. Ne akasuka ye chifana. Ne akasuka ye bifana nyo. Abasa ya batatanya abaana. Abaana obatadde wa society ya feyo tegeera okitegedde yeso ejajinga bujajinzi ka awonze wendole zanti abantu aba mujuli yazanya party ye ngo omukyala mama wa abaana nasala okukola byonna bye yakola decisions ze obali obatali ne ya protecting abaana be nasirika nakola ebintu bye mukasirise nagenda living obulamu bwe pastor bwe yafubwe yawasizza omukazi omulala. Ne wabawa wafulumia. Juli ya sirise. Ayi inge ya. Juli ya sirise. Nesu sayate ya batevu. Nene wabawa kuroga. Ayagala okubera ku TV. Ayagala okumwogera ko buli sidachika. Ayagala okubera nga buli wamu abera buli nsonga ajibera mu. Iye kute bifana nyina abiteka yo. And on top of that. Natula ku national television. Nagamba tusabida abana. Tumasabida chimama wabwe ya sirika. Netata wabu ya sirika. Yeah, netata wabu ya chikoro chidi wa ya wasiza. Because to sobala chikoro. And you must be sure, titata wabu kugendo kuwasa kumana na sibatu. Ate kukumana ya image hizi. Which is good. Nchatela chimuyamba. Ntichachi jasumba. It's better no vayo no gamba. Ninaba chara babidi wa wasatu. Than okumena neba concubines kumi. Mkanisa. Ochitegira. So pastor wabaya kudeo na agamba unu yumchara wangi. Ye tayogeranga ku kigambo ku mukyala we mu mauli. Tayogeranga. Situkirabanga. Omukyala tayogeranga ku kigambo ku bbawe muki? Mu mauli eki. Naye omuntu yavudde eri lwakuba yafunye ekifaananyi. Najja n'akiteeka yato on top of that n'agamba abaana bano mbu tubasabire. Tugenda kubasabira tutya. Bwe tubanga ate ffe nyini ffe tukola ki? So kwe kagamba gwe judgment yo gyetadde ku ono. Judgment yange esooka eri ku ono. Eyafulumiza kifaananyi. Twali badde muhula balu. Twali badde mu mbu. Ndo zambu. Na ye, Mwami James, tulina, echifana nitu nebo chafurumi. Ya chifurumi za ya koze bubi good.
Ne chitegeza chari chafu chatambula tambula da. Of course abantu wadda abantu banji bavudeyo bonanga bakaba chafu bacha byadda byadda. Nakuga babiyadda chichi. Mama nyala basilika. Mama nyala bone basilika. Bama nyale basilika. Ndabwaki tusilika. Anti wosiliko yamba abana. Eh. Muli mu ba minors mwene nsonga. Muli mu abana abato. Yes, you protect the children. Eh chidala, gotofuka Yesu. Kubanga ibintu bino. Bobano yokere byabalala. Uyo musajja naye tuina messages ze. Eh. Yes. Muina. Yes. Bichi. Hey. Lokwa je kadwa kuba nti abantu bela bila boyo bakola. Mm. Okitegedde. Years have gone by. Years have passed. Naina ya ine bintu byakola ibyo byakola. So, ebibe nanga tukutambe kubali. How do we but you see, help society. Help society in this whole situation because perception ya society eri clear. Mm. And of course there are minors. Icho nacho tujachikiliza. Na ye, this is not something that is going to end here. Mm. We have to look at society in its entirety. Obuze wetu ina habike, nti mwafrika oba mu Uganda, twebuzabuza. Ina banga lyonna. Twebuzabuza. Bino ebintu bya bisike, sibize lero. Kyembadde ngendo kubuuza. Ibadde munga naye abantu babi. Because. Tebayogera. Tuyina engeri gye batugamba nti ebyomunju tebitottolwa. In fact, the president Runa Murida ko situation ya CK Vivari Baritesa com Parliament. Mm. Yasukanaga Baba Nai Musidike. Mubileke. Ningambo Mukuru. Nayati de Naka Mudike Eda fe okuvedaneda ebiye muchisengiris garamuchisenge. Machim bifuru mia. Stegged Ningamba ye kachiteka vari seria. Tebi said Joe. Hmm. Abasoma Baibuli. Mwebili. Before Christ tusobola okubanga twogera ku myaka egisukka omutwalo kichogezaako okusegeza kyengezaako okutegeeza nti nga bwayogedde ku democracy nti kati ebintu ebisinga bitandise okuvaayo mu public nga luli we twagamba nga abakyala babeeranga mu kisenge abakazi ne beerwanako kati bali ki bali ku mwanjo kati basinga n'abasajja kyenkugambye Chichwa mwenye society CBC kibyo. Sibyo ka. Kakati, time eno. Of course, nebuno obuntu mtu obula lobuti. Buta andiso kuvayo na buta andiko kola chief. Na babyo na buta andika. Tuwa gane man special. Na man special. Femroza, chituliba. Chitekedi. Wa uli de statement ya papa. Naji uli de. Sibu, naji uli de. Saturday, Friday chilo. Thursday chilo. Nesika mugulari. Tuesday chilo. Chitekedi. Ningamba e. So. Papa yinine. So. Na chungira. Ndozo laba nti ensi first of all mu agenda zaayo simanya ani azikola agenda na embi ulija. Pili kumwanjo ddala. Nse ngenda mu conference. Tuti zezo ezabwe nene. Ngenda mu conference na ye eddembe lyomusiki. Ditu kwata kisoka. Bikwata kisoka okusinga eddembe lyomuntu omulala yenna. Kugambi osobola kukola katugeze tuine kintu kye tukola bakiyita si kye tukola waliwo ekintu ekibeera mu mateeka ga conferences ezo kye bayita sexual violence sexual assault sexual miti nga bona akola bona abako goga nti gundi mbadde oba n'omukuwonako bakabino baki nti ogwo musango naye okusekerera omusiiki gusobola okugisaako baji ne bakubaaninga Urambo bonna nota ndamu kutula mochi meeting ezo so eddembe lyabwe ensi erichizibya nnyo simanyi fenga kye tugenda kola nga society naye naye kirala ndowooza system zaffe nga Uganda oba ensi zaffe zaali badde zirwana nnyo muna Uganda abeere nga talina kyeyegomba kugenda kola mu America siba ngamba abaana wano abalina options na mikwano gyange baana babagagga nagamba I want to go to the US kirayika njagala kukola masters yange jaja gikolera eyo ne mugamba but you see problem eriwo nze ng'omuntu alabyeko obusosoze mu kala mulangi bulijjo olaga bakuyisanga mugwira ate kigenda kukoma kugwi n'abaana bogenda okuzaala bagenda kubeera bagwira Gwagola for generations. Gwagola waliwo omukyala gwe nalaba wano ku social media omukyala omukadde mu Black Lives Matter. Omukyala n'agamba it is time for African leaders to realize that we also have a background. Mutereze nsiza fe tukomeo.
leraba na bwagenda mu America fensiza fezi uliranga ze bawe uddeko naye mu mbere eyo ndoza kati olaba anti direction ye kiri mu kutwala tutuleko ku recruitment ke twagambye nti omuntu asobola kuchuuka abatukayo ne bachuuka kiringa omuntu akyuse eddiini abeera muzibu okusinga eyazaaliwamu kati atuuse erina akyuka yagenda okudda eno nga activist aba mukambwe nnyo abeera mukambwe nnyo so ensi zaffe kye zirina okukola kwe kuteekawo embeera eyeyagaza abantu bafe okusigala wano lwaki omuntu abeera ne talenti ennungi ne tugifiirwa juli singa abadde akyayimba wano muyimbi singa tumukolamu sente mmeka muyimbi bannange buli mwezi singa tuyingiriza sente mmeka okitegeera abaana bonna abali eyo ku mawanga abagenze abamu yesu baliyimba katonda n'abayamba ne batakyuka naye abamu bakyuka kitegedde tebereza sente mmeka ze tuluuzinga tebereza abantu bameka be tuluuzinga tebereza ki ekigenda okutuuka wano mu myaka abiri okuva kati because abagenda eri bafuna positions of power bafuuka b'amaanyi ekigenda okuddako bagendako mawonga ba activist wano mukubeera ba activist wano era abakyala bwe baasooka abakyala balwanidde eddembe ly'abakyala mu Africa oba mu Uganda bali balina okuva wano basooke beekutuleko ekyokubeera nti society erabika ng'emunyigiriza agende eri bw'atuuka eri alyoka akomewo akole ki alwanirire bakyala banne nina kojja wange Reverend e Canada naye kintu akibwogera complete n'ogamba kiki kino n'omugambi bye byogera tibiriyo kiki mwogera ku which world are you in mugamba kiki muga kiki musajja yasiruwalira ddala okiyise busiru nze bwe nalowooza naye nga yakimadde ne musisaate yaffe bibaddemu era nga akimanyi kubamba jjajja ne bajjajja muli abafukaba ebyomu kisenge biba byaki byamu kisenge naye kati time egenda kukyuka omuzungu nagenda maka ga mukwano gwange omuzungu mu nsemu yampita for dinner ne tukirira abaddala ne tukirira ne tuuka mu nyumba yange natandika okundaga this is where you keep our shoes this is my son's bedroom this is my bedroom nensooka nfreezingawo ngibadde ki nze simanyi nti omuntu no kirino mukola ki okulaga abantu abike n'otwala abantu mu nyumba yo n'obalaga every part of your house okitegeera wano mukali kye yaffe okutwala omuntu mu kisenge ekiri naye kati bo buli kintu kyajja ku ki kiri musana kyovula abo mukali kya yaabwe oyo Reverend yagamba muli mu nsi ki muli mu nsi ki era alabira ddalaga bo tuyina ekikyamu oluggi lw'ekisenge baaluggyako buli omu kyali bweza bokisa wewanika ku waya fe wano tukyalowooza nti olina okufuga nakapegi standi n'osibako nettawo nti kale oli bwaba asinikize nayingira ekisengeengera twateekanga nawo nekkateni ku kitanda okitegeera so ensi zirizo zaakyuka ne zijjawo tewakyali prkatitukoletutya nga tukonkuludinga fe kyetulina okukola kwezzaamu maanyi nakugatinga sure nti ensi zaffe tuzongeramu amaanyi abantu baleme kudduka tuwongeremu amaanyi abantu baleme kudduka kyakubiri ndowooza nyo nange ngenda kulabika nga omukyamu naye ndowooza pulezidenti kyayogera kituufu oza ogenda nnyo mu conference ezo no pulezidenti kyayogera kituufu ekigamba kitya nti ababikola babikole as long as they don't ebyomu kisenge tebitotola yes bwe biba bya mu kisenge era yagamba bisigale mu kisenge kakibe kababe nga muli straight lwaki muleeta ebintu ebijja mu kisenge ebyo byakisenge ndoza kyekigambo kutulina okubeera okusinga gwogenda nojja ebyomu kisenge bya munno n'obiteeka mu public n'obiteeka mu public bwebanga ku instagram ya juli tekuli kifaananyi kyambaga gwe mondo lwaki okireeta gwe lwaki mondo okireeta gwani mwana wa nnyoko mwana wa kitaawo oba mukesasaye mwana wa nnyoko yabadde ajustifyinga kino kino tekyetaaga kujustifyinga lwaki owagira oli omu akimanyi juli yagenda mondo yakulira pasita mu uganda ati yekugamba nti bwe baba bali bo bategeera ebyomu kisenge
ni nabide kama chisenge ila ni bigena buchimugu ila ni bigena buchimugu haba manye ni bamanya haba tono chono haba manye ni babisa ila mbiyo muna achile kama chisenge bana ya makagagu ndi gayu acha ankara na bangi da mama zaka seda chiteke kweno kwa tobu zina mwaba nobo nobo mchisenge nobu teka nobu teka ku public nota komao no sigarango chage na ku media houses yo gera anomaliza mugamba areno maliza mugamba atusabira abana tubasabira tutyaga go tubulide byonna ko fetwa de fetwa gamba sabira gwoboli pastor tuchitwa lanti gwe pastor oli kumpi ne katondo okusingani gambye pastor ngonye omugobirezi ustegede tuchitwa lanti goli kumpi ne katondo okusinga omugobirezi kanero acho gamba fetu basabire gurochi tubasabira gwenga pastor why do you have to involve us the public so mchina ikindu kyonna nga nchimaliza omuntu omwali no musango bamuyita mondo mugisha iya fulumizi ata sagala musajja oyo ye fluent ye mutukirivu nnyo kwa nkulaga anti ye mutukirivu nnyo naye tujja kulaga ye naye byako libitali byachi wagambye ndo bimanyi ee ah sajja gwe no you need to protect children ye mondo singa bakera kumachane bamulaga anti na ye aina ye isaidi ye Shiuliki kachiti ya liyaba anabe. Uchiteke. Umajwa chita vela kugwe. Chine loke. Nenga tunakuo gira. Soko roze. Singa mbandeze. Chigenda kukola chitia. Chigenda kuhisa chitia. Ye wachulio. Mzesa sasa. Kwaji ya sirise miaka jona. Ye andiche yukule de. Ye andiche yukule de. Gweta ina vizibubio. Ye uwe wali perfecti. So. Mukuru mondo tumusaba. Akendezo mumogo. Goku agaroku beda buli wamu. Na uli ya katiba amuwa ni TV shemu. Hei, aliku STV. Tojiza kwa pastor ngokola Rugambo, ngoyogela kwa celebrity ya beya ambula. Stani agenda kusika, ngoyo tugane ti abana wa gendeli. Nga agenda simu sike na achuka. Stani agenda kusiko ya galo kwa atako. Echina vamo kwa atako, mwana yataandika agamba, ngenda mu... In fact, pastor yoka mwogo. Si pastor. Mwondo ka mwogambi. Pastor. Si pastor. Mwondo ka mwogambi. Ya manyi, si pastor. Ateba pastor. Pastor kako lebyo. Ba pastor sibo bonate wali kati ya gani pastor takolebyo pastor takolebyo pastor chichi pastor ye musumba ina ya asumba oyo si musumba musumba takolebyo omusumba akirabira wonti bana kati bana mugambe baswaza mugambe kali jo kati nze ka mugambe nti yeberere munyo yeberere munyo cha kubiri ye wale nye ebintu bya okubera mu public ayogera nnyo ave ne mbintu byabantu ave mbintu byabantu ave ku bibiye abantu babiri basirise ate golaga nnyombo gwe mukwano gwoli nenda abo lugambo bajja mutomeza toli mukwano gwe bajja mutomeza wanga fishoza fizine ezulugambo zino waliwo abantu kati naku zino shoze zyagala twagala omuntu akuba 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 oyajja kubaluka amugamba n'otogera ku kumbo ugendo otomera mpola mpola ululo rujja. So omana ya tandika waneno nga agenda kuyimba. Nga gamba ya agenda mbala kuyimba. Nga tandika na tandika kuyo mutasikara iti. Tuhali tulia wama kana agatunda na agobo omukazi. Omukazi kwa wama gata na yomu. Katina ubi ogende. No, hatu wami manyi hati mkuga. Inengi wami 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 Bwoyogera botaniko okwesula yojja kugwayo. Ekinya entertainment kizibu. Gwa. Abamubeera mune nobalabanga bakyali steady. Kyomanya they pray a lot. Bafuba okulabanga beekuuma nnyo. Nedwe bojjanga weyita pastor. Stani abaakwagala nnyo n'okusinga fe ababeerayo nga tunywa omwenge. Bantu nga twabalaba wano. Ankomaawo. Kale katukomaawo kwekyo.